generation oba omulembe gw'abasajja ba DP bwena gwako ne bakaddiwa ne bavaawo tuyinza okukyusa obukulembeze newe babanga bakyaliwo bano abasajja omuli n'abalina ebisige nga biringa ebyabasezi tuyinza ofuna obuzibu mu kukyusa obukulembeze. Mukasambidde alumbye Robert Kyagulanyi Ssentamu beyannako. Mu ngeri y'emu njagala kubeera nga nkutegeeza nina emboozi gye nkoze nga kwegamba HDL oba eryato ligudde mu mazzi abantu ne bafa kyannaku nnyo nti tulina muwuliriza munnaffe wano nga mulimu muganda we afiiriddemu nabeera nga mbibawa mu maaso awo. Omukulu amanyiddwa nga Nobert Mao abaamutuma we yagenda mu ndagaano oba we yagenda mu bufumbo ne mwami Museveni ne babussaako n'omukono ne beesiba empeta waliwo by'ataategeera nti oli yeefuula era asobola omwefuulira. We tuwogerera nga Mao ayagala kuleeta kiteeso oba bbago mu paalamenti erironda pulezidenti nga babaka ba paalamenti be bamulonda. Kyokka bamweganye aba NRM. Kitegeeza ki? Mwenna abali eyo nga mwefuula abali mu opposition naye nga mukozesebwa mwami Museveni, amazima gali nti oli yategeera kye bayita akapiira. Kati mmwe ali mu kumaliriza mirimo gye asuula eri Gasiya. Nobert Mao amazima gali nti ebibye biwedde. Baanirizaako basebo ne bannyabo buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Omukutu oli ku DPTV Uganda and of course yenze Sajjime abeera okuba nga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Wa video yaffe like mukwano gwange, buli wowa video yaffe like kijiyamba okudduka ku speed ya yiriyiri neetuuka ku oyo ayagala okubeera ng'agiraba. Mu ngeri emu yakatwegattako nga gwe mulundi gwo gw'osoose okulaba omukutu guno genda mu maaso n'okubeera ng'osubscribinga bingi ogenda kubeera ng'obimanya. Njagala kutandika ne kano akatambi. Taata abadde asimbula emmotoka n'alinnya mutabani we mu butanwa. Kitalo nnyo. Ako ke katambi kogenda mu maaso n'okubeera ng'olaba taata asimbula emmotoka omutabani ali bbali n'adduka wakati mu kusanyuka. Taata talabye mwana. Kyesimanyi wano abadde ku ssimu abadde ku ki agenza omumaliriza ng'omwana amutomedde. Musajja wattu n'ayandayanda n'adduka n'afuluma emmotoka ze emabega n'afuluma adde emabega alabe omwana we ye kennyini yamwetomeredde mu butanwa. Mawulire si malungi n'akatono wadde onoonya w'omunenyeza nawo wennyini ne wakubula. So musajja wattu alabiddwako nga bimusobedde. Ge mazima banneeyibba n'abantu ab'okumpi nga bw'obalaba bazze okubeera nga bataasa naye kennyini nga tamanyi kituufu ki kigenda mu maaso. Asitudde ayingira emmotoka tagiyingira. So mawulire si malungi katambi ako. Wabula tusaba bambi omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze ekisa. Cause ebidduka bwe bityo oyinza okusanga nga abadde atunudde mu ndabirwamu ye n'alaba ejjadde emabega agenza omwekanga amaze omusaabala. Mawulire si malungi. Kale eryo tuliteeke ebbali. Mpuliriza omukulu amanyiddwa nga Mukasambidde naye wa DP avuddeyo navoola Robert Kyagulanyi Ssentamu nga sinnaba nakutwala wala. Tusooke mu katambi ka Mukasambidde. People are elected for the best music they have, but they are elected to determine medicine in hospitals. Now, if we are to flourish as a country, we must develop what we call an idiot detection system. You must develop a system to detect idiots. Because I can tell you, idiots sometimes are even smarter. They can be even promoted before you on the job. They can dazzle you with very wrong opinions.
They can even be elected president. It almost happened here. So if we are to develop and flourish, we must develop an idiot detection system. And that is how a country develops. Njagala okkirize ogaane. Mwami Museveni yali yakwata opposition. Naye nga yakizuula nti ekibiina ekisinga okuzaala abantu ye DP. N'agiyingira n'agiteekamu ebikonwa byonna. Kyova olaba leero abali mu kusumbuwa politics wa Uganda bonna bw'obatunuulira kiriki ya DP. Njagala otunuulye Mukaaku, otunuulye Mukasambidde, otunuulye Michael Mabikke, ojja otunuulire Empuuga, otunuulire bonna kiriki yaabwe gitunuulire. Nobert Mao bonna bava mu DP. Mwami Museveni bwe yali atugamba nti we bunaatuukira 2026 wajja kubeera tewali opposition mu Uganda, yali akimanyi. Ng'akimanyi mu NUP waliwo abaava mu DP basajja be ne bajja ne bayingira NUP. Bakakembombwa tekamwa. Kati bwe yakizuula n'alyoka apredictinga ye bye yali alowooza, yeerabira nti Bobi Wine mulalamu. Bw'otunuulira abasajja ba DP, oyo Mukasambidde, balina background zaabwe embi enkyafu, kubanga kati oyo yali ndowooza mu ggwanga erya Zimbabwe. Zimbabwe? Zimbabwe bwe mba seerabidde. Sebo oyo yagenda e Zimbabwe nga musawo wa kinnansi, mbu ng'atunda ddagala ly'amaanyi ga kisajja, luzaalo lwabula, simanya biki. Olwavaayo ne yeesogga ebyobufuzi, ali muli abukutira muli. Bisajja bya Mwami Museveni biri omwo, olaba musajja alina ekisiga kiringa kya musezi, n'ogamba ono. Ebigambo yayiga bibuzaabuza, ate abasajja bonna abaali mu DP bayina olulimi olwo olwefuula nti baasoma, bayina mmo. Era nze ba elite tokyaŋŋamba, kubanga nakizuula nti oluzungu n'okubeera nga wasoma nnyo si kwe kutegeera. Munnange ate abo abasomye ennyo basiru balwadde, kubanga ayagala okwagazisa ekikyamu ng'akujja ku kituufu akulaga nti kino kye kituufu, naye nga gy'akutwala ye wakyamu. Tekitegeeza nti tamanyi nti kyakulaga kikyamu, wabula ayagala gwe mutwe gwe mubeeremu nti kye kituufu, ye ekikyamu akikuggyeko. Njagala kubeera nga mbavaako. Bwe mba nga mbavuddeko, nzikiriza katono nnyo. Katono nnyo nkuyiseeko mu katambi kano. Apuliriza mu mboozi gye nsembyeyo okukola, mbategeezezza ku lyato erigudde mbategeezezzaako ku lyato erigudde mu mazzi oba mu nnyanja, mu ssemayanja. Eryato eryo nkoze emboozi eyo, naye ate waliwo muwuliriza munnaffe wano, mwana Mukongo, yoyo ku screen gwolaba, mwana Mukongo oyo omuvubuka, wabula kubafiiridde mu mazzi. Ampeereza akatambi, tubadde tufunyeko omuwendo gw'abantu 23, wabula abantu abaakafa baweza abantu 100, basoba mu 100. Akatambi nandikabateereddewo wano, kangezeeko ndaba oba nsobola okukabateerawo mu katono, mulabe bapareedinze emirambo. Wabula amawulire agatali malungi yadde n'akatono. Mukwano gwaffe oyo mu bantu abafudde ne sisita we afiiriddemu. Muganda waffe awangalira mu ggwanga lya Canada, era bw'alabye emboozi eno nga ngikoze kwe kujja n'aŋŋamba Sajjime ne sisita wange afiiriddemu. Sisita we yoyo mu kifaananyi ekyo ky'olaba, yoyo bambi olunaku olwaleero talusimattuse, mawulire si malungi.
yadde n'akatono. Oli omuwuliriza waffe ye Junior era ng'asinziira Canada newankubadde mwana mu Congo. Afudde nga sister we amanyiddwa oba abadde amanyiddwa oba abadde ayitibwa Vederin Muhindo. Vederin Muhindo yafudde mu kifaananyi awo. Ndowooza ekifaananyi yakyekubye mu kiseera nga bagenda. Junior, tukusaasirako nnyo ng'omuwuliriza waffe. Tukusaasira nnyo ekyakutuuseeko. Mukama akugumye ne baganda bo n'abantu bonna abamanyi muganda wo. Bambi tukusaasiddeko nnyo. Mukama akugumye akaseera kano akazibu k'oyitamu nga muganda wo afudde. Ntegeezeddwa nti byonna we bituukiddewo amasimu gavuze nga weebase, nga w'omanyi embeera y'eno mu East Africa essaawa n'eri tebikwatagana. So tusaba Mukama omwoyo gw'omugenzi Vederin Muhindo aguwummuze mirembe. Mukama musonyiwe ebyamusobako, kuba mwana wa muntu nga nze obeera ggwe ampuliriza. Tusobya buli lunaku naye Mukama atusaasira busaasizi n'atuddiramu. Kale tuveeyo eyo, mawulire si malungi n'akatono. Bwe tuba nga tuvuddeko eyo, njagala ne kano nkajjewo lumu. Kankajjewo lumu tulyoke twolekere ebigambo bye tulina nate. Omukyala ng'oli eyo, naawe omusajja ng'oli eyo, Katonda ng'akusaasidde, ng'ozadde abaana, balabirire. Weeweeyo nga bwe kisoboka, bambi balabirire. Tobasuulira mukyala, naawe omukyala tosuula abaana abo, tobasuulira mwami. Kubanga waliyo ali mu kkaaba amaziga ng'ayagala mwana, nga yeebuuza n'okwebuuza Katonda yamukola ki. Ekituufu tewali kiyamukola, naye abyebuuza ye talina. Gw'olina buli mwaka osobola okuzaala. Mubeerewo mutobe ne bannammwe mu kuza abaana abo. Njagala muwulirize amaziga g'ono omwana gwe mbaleetedde. Tewali bulumi businga kuluma nga kunoonya mwana n'abula. Mwabafuna embuto we mwagalidde. Katonda mwamuwa ki? Musaba ssaala ki? Tusabye, tusiibye, buli kimu tukikoze. Tunywedde eddagala bingi n'ogezaako naweebuzaabuza naye nga wa n'obeera ku ssimu n'essimu n'ekutama. Musaba ssaala ki bannange? Mutunula wanga musaba naffe tutunuleyo. Obulumi nga bungi. N'akatambi k'oyo omuwala y'ensonga lwaki njogedde ebigambo bye nsoosezza nga nteekawo akatambi ke. Now njagala kubeera nga twolekerako ewa Nobert Mao. Nobert Mao ali mu kukozesebwa, naye twategeera nti Nobert Mao yandiba alina omuzannyo ogusukka ku mwami Museveni bye yamutuma. Nobert Mao n'ennongoosereza zaaleeta, twasooka ne tugamba azireeta lwa mwami Museveni newankubadde era kisoboka. Naye okusinziira ku bigambo bya Robinah Nabbanja biraga nti ate Mao byaleeta bibye. Amawulire ge twafunako wiiki ewedde nagabawa nti Anita Amongi yandibanga ayina olukwesese ku kubeera nga Nobert Mao aleeta etteeka lino. Nga bwe tumanyi
nti amateeka gonna kumpi agajja mu paalamenti Anita Among nga sipiika ayina omukono mu ggo. Etteeka eryalumu owa DP, Nobert Mao owa DP stroke NRM, n'empuuga NUP stroke DP. Oba ntegeerekeka kye ŋŋamba. Gonna abo abantu abali mu kuleeta ennongoosereza mu paalamenti Anita Among abalinamu omukono. Kakati abantu batadde nnyo ku nninga nti mwami Museveni ayagala paalamenti yebeemulonda. Robinah Nabbanja avuddeyo n'atutegeeza nti bino mwami Museveni tabiina mu pulaani ye. Tukimanyi nti naabirina. Nene bano baagala kuyisizawo bibalo byabwe. Nga bwe nakugamba nti Anita Among mu paalamenti ayina abantu abamuwuliriramu olwa ssente z'abateekamu. Ayina ne kabbanka akawola ababaka abasinga mu paalamenti. Anita Among ababanja yali abawoze kasente. Kakati eno NRM eri mu kkuba Nobert Mao ekikono. Twebuuza, bwebanga NRM bino tebiriimu, kituufu ekirowoozo ekirina era ekyagala. Kubanga mwami Museveni ekisooka akooye takyayagala kwereega mu byakunoonya kalulu n'abavubuka. N'ebigambo abavubuka bye bakozesa ye tabisobola. Ate abavubuka bali mu generation yaabwe. So akooye yandyagadde okubeera nga yejjako eyo pressure paalamenti ebenge mulonda. Naye ate kiraga nti si yakirimu. Bw'aba si yakirimu ani ali emabega waakyo. Katuulye ebigambo bya Robinah Nabbanja. Njagala bannayuganda okubategeeza tewali nnongoosereza zijja mu paalamenti nga zeetebwa minisita nga tezize mu kabineti. Ebiseera ebimu nzi kyeyalinga kabineti ate soosa mu myaka 3 n'emyezi 3 gye tumaze nakoosa kabineti emirundi ndowooza nga 6 gyokka. Tebanalireeta mu kabineti. Nze njagala abantu bali ate n'ekirala nze pulezidenti gwe mmanyi ayagala popular vote. Kalukabuna Ayagala popular vote. Musajja akyalina amaanyi ge. Sirowooza nti ayinza okukkiriza ebyo. Sirowooza simanyi Mao yagoberera okuggyako akawo nga tebinajja mu kabineti. So abantu ba bulijjo njagala mubirabe ng'ekyapa tetunabiteesaako. Tujja biteesaako bitunabateesezako etubalete. Now ani afuulinga ani? Robinah Nabbanja yatufuulinga oba Nobert Mao yatufuulinga? Yabaffe bw'abanga Nobert Mao yatufuulinga, kino Robinah Nabbanja kyamukoze si kumukuba kikono, si kumugoba, si kumwefuulira. Bwe babanga babimutuma kati tebamwefuulira. Kubanga tumanyi nti kino kiyamba mwami Museveni nga bw'akaddiye n'okkoowa takyasobola kubeera nga abiisana n'abavubuka mu kalulu. Kino kimukolera. Ne Robinah Nabbanja akugambye mu kabinenti tekiriiyo. Tebakiteesanga nako. Ne mu kirowoozo kyabwe tekiriiyo. Kirekawa Nobert Mao. Ne mu obusajja bwa DP nga buli bwankwe. Obusajja nga buli bwankwe ate tebwagaliza. Bino byonna nno bikolebwa dwa NUP. Bikolebwa dwa National Unity Platform. Baganda bange, njagala batera wano lunaku olwaleero. Naye nga sinnabata njagala kubalekera ebigambo bya General Guligoli Mugisha Muntu. Bigambo bikulu nnyo. Tumuwuliriza dwa nsonga. Yalwanako ne mwami Museveni. Kati ne bino byagenda okwogera bikulu nnyo tubiwulirize. Njagala kubateera wano, njagala kubeebaza, timwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mugoberera omukutu guno. Nkusaba kubeera nga osubscribinga, eyakatwe gattako genda maaso n'okubeera nga osubscribinga, likinga video yaffe, tutambula ne Sheikh Ashraf
omusomi Wadduwa munonyeko ku namba y'essimu esemya 711 asobole okubeera nga akubeereramu mu bizibu ebikusumbuwa. Nkulekedde Jeno Guligoli Mugisha muntu Mukama Katonda abankuumire. Ekintu kyonna ekitali mu bwenkanya ku nsi abantu bwe banyigirizibwa ne bw'oba olina amagye ne bw'oba olina poliisi ne bw'oba olina intelligence kiina enkomerero waliko weebikoma ensi neyingira mu bizibu bye twalimu edda era kati mu ebiri ebipya bye tulimu ebizibu ebipya bye tulimu. Abantu batera kutamira amaanyi ga magye ga poliisi ga ssente ate ebyo amaanyi ga amagye bw'oba weesigamye ku magye ku police intelligence services ne kuyingiramu n'amaanyi ga ssente abakulembeze bwe nga tebeegenderezezza ebyo byonna bikola ki naye n'olaba omuntu nga osuubira nti omuntu ono ategeera obulungi naye n'akola ebintu by'omutamiivu kwegamba byolaba byennyini etwamala okulwana ne tukwata gavumenti sisitemu yandibaddewo kwe kugenda okuddaabula ebitundu n'okola ebintu kwabo abaabawa emmere n'abataabawa emmere okulaba nti ekitundu kikulaakulana. Kati n'oli yali bawadde ekazi 2 bw'omuyamba n'omuzimba n'osanga nti kati enfuna ye esusse mu ekazi 2 za muwogo kati asobola n'okulima ekazi 3, 4, 5 oba n'akola ekintu mwajja ssente ezisinga zeyandizze mu kimu ekazi 2 ekyo tekwandibadde problem. Naye omuntu agenda kusaba ssente za ekazi 2 za muwogo okumala emyaka 2 kitegeeza nti alina ebizibu embeera emunyize. Naye bw'oba okuteddeko embeera emuzimbye afuna ssente ezisukamu ezo eza muwogo ekazi 10 ze yabawa tiyandifudde ku kintu ekyabaawo eddako edda bwe kityo kubanga kati ssente zafuna zisinga n'ezo ziyateeka mu struggle. Awe wali problem. Lwaki mu bitundu byonna Luweero Triangle temwatwala olutalo? Ekyo ndowooza Gen. Museveni yakola reconnaissance ng'olutalo tunatandika ndowooza yatambula mu bitundu bingi n'alaba awantu awali strategic. Ekisooka awali ensiko, ekyokubiri awali population etayagala gavumenti yaliwo, ekirala ng'eri kumpi n'ekibuga, ekirala ng'amakubo amakulu nga gayitamu kati nga gulu wawawa kubanga bw'oba okuba ambushes okuparalyzinga gavumenti eriwo oteeka okuba nga oli kumpi newogi kuba newulira ki obulumi. Naye bw'olwanira katugambe nga Rwenzori eyo kubanga ogenda Rwenzori nga axis ya 2 naye nga senta y'olutalo ng'eri kumpi ne Kampala. Naye lwe twamala okuwandika constitution ne kiba ekintu kye twali kati tutongozezza era abamu muffe ne tukola ki we side a sigh of relief okuwumuza omutima n'omanyi nti kati kiwedde bitwarwanira bituukiridde tutaddeko system ebintu bigenda kutambula butereevu nga tetumanyi kati tuli wano buli muntu ali mu kumagamaga tamanyi kiki ekinaddawo ne Museveni yennyini takimanyi netamanyi apaaza bupaaza is gambling. Mu Luganda simanyi ekigambo okupaaza mwekiri oba ntaddemu ekyolunyankole is gambling bagamba mu Lunyankole okupaaza is trying tugambo mu Luganda simanyi bakita batya tugambo no tugambo ogezaako ekintu naye nga okikakasa nti kinaakola. Abantu mwabirabira Jeno singa gavumenti wabula n'omuntu sekinnoomu wejjusa ogenda mu nsiko nze sejjusa kugenda mu nsiko kubanga nkyali ku mulamwa ogwantwalayo siwabanga kkubo nze. Gen. Museveni yali atukulembera lwetwatuuka wano bye twali tulwanirira n'aseerera n'agwa n'akwata ekkubo erikyamu